It is the final channel, Be in the Know. Dr. Stella Nyanzi, Facebook account ye. Omukyala ono amanyikiddwa nnyo mu kuwandiika ebigambo ebisendekerevu ng'ebya full figure. Naye ku mulundi guno yalumba Bobi Wine. Noza olutalo kyagendera ddala olw'emmotoka. Facebook n'emuwoni nga n'egamba nnyabo tukumanya oli muwandiisi mulungi oli dokita weekalakaasa nnyo naye tujja kujjako. Labira kuba full figure Ashbaga Kato oba Isimaola Access oba NRM bloggers bonna. Balabireko ekyabatuukako oluvannyuma lw'okubeera nga baalumba omukulembeze wa NUP. So Dr. Stella Nyanzi n'abeera nga watyo Facebook ye bamulimitinga apostinga omulundi gumu olunaku oba ebiri tasukkawo kaawo nga we beetegereza embeera kiddala ekiba kigenda maaso ku peji ye. Naye buli omu yeebuuza Bobi Wine. Lwaki buli ayogera ku Bobi Wine mu ngeri etali nnungi ku Facebook? Facebook eringa eyagamba nti Bobi Wine alina mu shares. Oba naye ne Facebook yafuna omutima gwa Nantagambwako nga ebagamba nti abanuupu kasoogera ku Bobi Wine awo olutalo oba olugudde. So kikosiza story eno, bantu bangi bambuziza zanero, Dr. Stella Nyanzi yakola ki? Dr. Stella Nyanzi yawandiika n'agamba Bobi Wine wabanga afunye emotoka ya bulletproof buli omu yandibadde agifuna oba buli muwagizi wa NUP, ekintu ekitabeera kirungi nnyo nga balabanga akudaalira NUP oba ki. Jjukira Dr. Stella Nyanzi ono yali amaze okulondebwa nga MP umane MP Kampala mu kkooti y'abantu ng'ebiseera ebyo Nabira akyali wa FDC era n'ayingirira ddala wali mu FDC asobola okulemesa Nabira ofuna kaadi. Kyatamanya nti Bobi Wine mu weeks bbiri yali atongoza ekibiina era nga oba okoze kye bayita sampling mu opinion polls awo ez'amangu zaali zikulaga nti abantu abamu abaali assured okujja mu paalamenti ng'okuvuganya kutono nnyo oba nga tewali yadde yadde yali Dr. Stella Nyanzi ono yali ayitawo bulambalamba ku bwawuma NUP. Naye mwana muwala Shamim Malende gye yava ku kadi ya NUP ne Ambulera kye yakola e Kampala, mu butuufu Dr. Stella Nyanzi teyakwatamu. Bw'atyo omugaati ne gubeera nga gwamuyita mu ngalo n'aba nga takuteemu. Ndowooza kyekyo. Bobi Wine, waki Facebook emprotectinga nnyo? Simanyi naawe osobola okubeera eyo n'ompa ansa yo. Because okuva ku babuloga ba NRM abaali bamulumba kati buli addamu okumulumba akawunti ye ebeera eri awo mu lusuubo, ebeerera ddala mu lusuubo okugenda. Simanyi oba balooya be aba bazungu oba ki oba ki. Naawe okyebuuza nange bwe nkyebuuza. Gw'oba okimanyi osobola owandiikaawo ku final channel n'ongamba zanero buli alumba Bobi Wine Facebook account ye egwa bweti lwa nsonga eno n'eno. It is the final channel. Be in the know. I'm out. This is not the swaggerific Jabba walking. How not God doing your boho? It's on the beat. Down the cow down this very moon janjula. Take me kono wa gulungamba mgwengula. Tipo pusanse murade kadi musidula. Vamo kubo, gwe heta na kula wula. That I'll know the koto in your puhu. So get it, get it, get it. Naka sukara ini, katonda ya nyanukula. Beni nyaku stage ndulu ya nyanukula. Hallelujah, gomu sumba mbulila. Praise God, mukama ya nyanukula. I said I'm on the koto in your puhu. So get it, get it, the Lord is my shepherd. Manyiga katonda, omasige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, omasige kubonyo ngalipanga. Kiriza bukiriza. Who gonna kiss to the beat? Lord God. Who gonna kiss to the money? Lord God. Who gonna kiss to the fame? Lord God. Kiriza bukiriza, katonda wajakola. Kuba hiti bamuyite Illuminati
Zenemende katonanga Putin ku Russia. Nemende katonanga Museveni ku Uganda. Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Niku defiance woko tuwaka ya Ghana. Ndi wa UPC wa Deni Aremye ya Tonda. Ndimbi the green isiba mumu sibe. Na iwe nduko kola angasula kakasati kayero. Ayo nondi kato ini yopuhu. Njawa samula hip hop paka yomu nakiriza. Hallelujah, ngomu sumba mbulilo. Praise God, mukama ya nyanukula. Manjiga katonda, boma sige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, boma sige kubonyo ngalipanga. Kiriza bu kiriza. Who got the keys to the beat? Lord God. Who got the keys to the money? Lord God. Who got the keys to the fame? Lord God. Kiriza bu kiriza, katonda wa jakola. Wange manyika katonda Nkongo nye chigoma nawe chikusunda Bena yamba wanfamu wafala wantunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na magaliza chokanga wote wanja galiza Na kola birunji na yevi chabu vye vansasula Leva ninyirila neva fule chitakasa Na ye manyika mukama matundi wakulu Mwendi nyaku steje ndulu matu wakuba Hallelujah, ngomu sumba mbunila Praise God, mukama ya nyanukula Awe nondi koto inyo kuhu Eyeba infra kamando derikito This is not a soda rifiki chapa waki Manjiga katonda Boma sige kubonyo ngalipanga Wasige katondomu Boma sige kubonyo ngalipanga Kiriza bu kiriza Who got the keys to the beat? Lord God Who got the keys to the money? Lord God Who got the keys to the fame? Lord God Kiriza bu kiriza katonda wa jakola Baby saluveti Kewe yuche kyo waseti I keno tororeti Come home test my supergeti Kewe yuche kyo waseti I keno tororeti Come home test my supergeti Saluveti Wole la relike zenka suka Zijisamo na masati Kumaiki kapulo nati yenzaliko Kamuze yinga wa handi sheki Nyenye samwe yo buti sheki Botambola nzindawa afikweki Botifuwa chondawa mumiriki sheki Saluveti You make me salivate Ono pambisa government Nimo chintu zonzi sevintu Baby saluveti Kewe yuche kyo waseti I keno tororeti Come home test my supergeti Kewe yuche kyo waseti I keno tororeti Come home test my supergeti Saluveti Owo manga sukari Oya kanga gweba kumakenali In fact yo mfumbanga fotari Saluveti Kavyo mfoda sekali Ningiza bulingiza ndimu kamoli Nteka mchivu gacho wagova joni Ngude mundaji Omotimo nkota mbushi Oyenda kunkalaka taponyi negalo Vale kewa za nyeko Baby saluveti Kewe yuche kyo waseti I keno tororeti Come home test my supergeti Kewe yuche kyo waseti I keno tororeti Come home test my supergeti Saluveti Wole la relike zenka suka Zijisamo na masati Kumaiki kafulu nanti yenzaliko Kamuze yinga wa handi sheki Nyenye zamwe yo buti sheki Botambola nzindawa afikweki Botifuwa chondawa mumiriki sheki Saluveti You make me salivate Ono pambisa government Nimu chintu zonzi sevintu Baby saluveti Kewe yuche kyo waseti I keno tororeti
Come home, test my spaghetti. Come home, test my spaghetti. Just a kid now. I can't no tolerate. Come home, test my spaghetti.